Yes, ku PROJOURN Media atumatunga ovudde ku kyokwagala okujjawo oba okutemula omukulu Bajo Kyaddaaki promoter omulala amanyiddwa nga Sudiman avuddeyo ne Bwino omukambwe ku Muhoozi era nga Bwino ono atimutu agamba nti jeno Muhoozi Kainerugaba ate tujjukira emabega kaawo nti Sheebah yavaayo n'atabuka bubi nnyo nti waliwo omukungu ate mu gavumenti eyali amutuusizzaako ogw'obuliisa maanyi era mu mbeera eyo bangi tebakona ku nsonga eyo naye twalaba Andrew Mwenda yavaayo ate n'atandika okwogera ebiwanvu n'atandika ogezaako okudifending embeera ng'agezaako okubika Sheebah omumwa naye okusinziira ku promoter ono Sudiman yavuddeyo n'akakasa nti omwami ono Muhoozi yarepinga Sheebah Karungi era Andrew Mwenda ate mwatu ye yalinga akanyeebwa ogezaako okubanga Muhoozi yeetawululirizaako okubanga ate Andrew Mwenda mu kuvaayo n'akola reaction abantu bonna amaaso n'ebirowoozo baabijja ku mukungu eyali akikoze buli omu n'atandika oteebereza nti Mwenda ye yakikola era nga bino okusinziira ku Sudiman byali Entebbe I era nga omukulu ono atukakasizza nga bwagenda okuleeta Bwino omuyitirivu ku nsonga eno ey'okubanga omukulu ono Muhoozi ate yatuusa ku Sheebah Karungi ogw'obuliisa maanyi nsonga ziba za updates abasajja buli nsonda bajjayo Bwino ate ojja kulaba ebirala omukulu by'anaaba aleese tubikutuuseeko PROJOURN Media.